Kano gende wasenga gwe tujaka janja. Kale Senga Hamida ngaline nakachwa. Malikacha. Mutubuulize kino. Nti wamma Senga Hamida. Wanjidia. Amaka gaffe. Era nsoko okulamusa kubawuliriza baffe n'embebaze emirimu gyonna gye batuusaako engalo nsuubira guno kati mulundi gwakubiri bukyomwaka gutandika tuyinamu enjogera kwogerezeganya nabo omulundi ngoza gufuuse gwakubiri naye tugenda kwogera mwaka ku mwaka ne tubeebaza emirimu gyonna gye batuusaako engalo ne mbagamba nti nze mbakoowoola lutaata lunaku we lulituukira nga mbabuulidde nti mu mwezi gwokusatu nja kuba n'emisomo nga nkyakala bukyakazi mbayita bonna buli awuliriza biiti alina akamusiwa akasibe ku mpaja ajja kambuuza luno katugamba tweteeketeekedde tutya kuba tutunuulidde amaka nga galimu abaana galimu omukyala galimu n'abantu abalala batali ba famire abajja obuzi n'olwekyo bannange balimi bannange be tulima olina okumanya nti ennimiro yo tekosa bantu b'olina ewaka mpulira abantu abasinga tebeeteeseteese omwaka oguwedde gubadde ng'olimira wafunda kati tulina okwongeza ku mpaanyi bw'obanga olaba nti abantu okyabaagala obeere nabo abaana bo na buli muntu yenna wandyongeza empaanyi nyinza okuzongereza ewa neighbor gunaaba gutyo bw'oba tosobodde kwongeza mpaanyi sengula booli nabo tutambule osobole okutuuka okulima nga gwe omulimi oliwo yekka kumpi nga weetaaga muyizi kwasirira naye nga byolima weteekateeka obirima nga birina omulamwa gye biraga si bano we bagamba nti yeefunugula ddingo atya ng'omunafu alima ku ki naye nga kyoba omanya nti enneeteekateeka kati eyonoonye baana abantu balima ennima y'ekintu ekikulu nga balima nga bantu bakulu nga balima abaana bawulira oba abantu be basuza mu maka bawulira n'okisooka nti ennimiro muno mwe tulimira bwe ziba tezaatungiribwa zitungirirwe bannange ku guno omwaka tufa munnange nedda Senga baazitungirira nabo baseminti gwe baseera ogenda okugira kuzina emizigo gyaffe egya baasi ngoga nti kaakati munnange neighbor atadde mu jjiya nnamba emu owulidde anti kati omuntu yenna olwaleero guno omwaka ogujja bwe tuba tugamba abantu beeteeketeeke kyetuva tugamba osimbu ogire olabe mu nnyumba ne be basiiyo kale twandizimbye ne tuggusa naawe weeteekemu ebitaano weetereka obutafaali obugenda waggulu ogguse mpulira oba noonya walimira nga olubimbi lw'omuntu tamanya byolima tamanya na bisoko byolimisa mpulira kubanga obuzibu bw'ennimiro bwe tutandika okulima kye tuba tugamba abantu beeteeketeeke omwana ne bw'anaaba tatontomye kubanga tayasiridde nga bw'olaba abayizi n'ayasirira omuntu gw'alima naye mpulira ojja kwesanga ng'ennyindo asobola okukozesa ennyindo ze wulira eyitamu n'egenda ewa neighbor n'eraga ew'omulala ate nedda ne mu ddiiro ewali ababo b'otaayisa abaana kati kyovola atugamba mwaka guno tweteeketeeke tubeemu n'ensa otunuulira omwana nga yeetegereza omuzadde naye nga kyamwetegereza yamusanga ng'alima si kumwetegereza kuba muzadde we munnanga amwetegereza lwakuba nanga nti oba alima ki nga biswaza bannagambe nti omwaka bwe guba gufuuse mupya tube n'ensonyi n'ensa tusobole okutambula obulungi mwaka guno tweteeketeeke bulungi mpulira waliwo n'abatuwulira abalimi nga batandika babadde balina we basula nga bw'olaba nga tewatungirirwa tewajja kulima bulungi genda ofune omwaka guno naawe weekakaba oyingireko ewalala weeyongereko ba 5,000 ba 1,000 oyingire wantu ewapya tojja kusigala nga bw'obadde kubanga munnange waliwo ekiteewalika ze ensonga ez'obulimi n'obulunzi tosobolaga nti ate munnange naakola nti tosobola kyewala anti obuzibu bw'okulima singa gwalima nga gw'ovunaanyizibwako naye n'omubiri gwe gulina paati nnene ku kulima gusika omubiri gukeera ku makya nno nga gusika gwagala nkumbi ng'olina okugenda munnange mu bulime ati n'ojja n'osanga abano abamu abateeteeseteese abakyala nga ngajaba n'olima n'engajaba okimanya nti leero luno kubanga owulira ensusu ne si yawunya n'olwekyo tugamba mu bulimi bw'oteeteekateeka n'omukyala abadde alima obutabeera ngajaba kubeera ng'owunyanga ffene ng'olimye tegeka ebirimisibwa tegeka ensuwa gy'amazzi gyetegese bulungi olwendo luzigulwe
enkumbi ezirima zibenga zirima naye nga nawe olaba nti eno yaggoonya yennyini kubanga nedda waalingawo omutindo gw'enkumbi eyaggoonye eyo jinga abadde ajagalako enkumbi yaggoonye eyo teeketeke olabire ddala nti mwaka mupya ddala neeteeseteese byennima ate bwe mba nnima sitawaanya balala kubanga mulimu abagenda okutandika okulima nga lwe lulimu olusooka ng'embale ziri muli nazo zeetaaga ttungirira nga lwetaaga lwambale kakati saasira abali wano abakuliraanye banneiba oba baano babaki wadde sigwo bazaala baafa dda batema enku embale ezo ennene empya ennimiro empya nga bonna bawulira wulira okulima kwaffe ffenna naye buli muntu yandibadde alima n'oyo gwasazeewo okulima n'alima lubimbi lwe ng'alukukusizza era mulirwana yalibadde musankifungaga nti oba bano gyotawulirayo nti wowaye oba bakoolerera bukoolerezi kubanga omanya nti ono munnanga akooleredde n'atya enkumbi zonna bino byonna nebiwoggana ne bivaawo naye maama n'obanga woolima toli mu woteeri nti oba bwalimidde ku Sereneeri Senga Hamida wanjiddiya 2 oli luno kankwerekereze neerekereza naye abalimi beeteeketeeke beewala okukosa be baliraanye n'abaana baabwe ate bakugire ennyo ennimiro zaabwe baleme zinyumyako matendo gazirimu n'abantu abalala kuba bajja kujja babbaate obulime omulimi we bajja mutwala abaana tebeesimbwamu baayigwe bayi ddiya chapa gonye eyo owulidde chapa gonye eyo omanyi abasajja mwe mulina omuzoogo ogenda mu nsonga z'obulimi n'obulunzi otuuka mu banno bakyaliibo noga oyo baaba kika kakati amoti bambi nga bambi aga nti kale kangende naye ate naka kakubulira amazima matuufu waliwo omutuule jogindaganya nakoyo tomulabirawo anti toyogera gwe wekuumire lwaki anti kakati lyeddalu ana amanya ati nti nsiima anti kakati sooka olindeko buli bwosiimira omuntu omulujjudde mubeeramu ate ali mu kukaaba nga tolina kyanoonya otegeera kati okema mutima naye nga gyeyo alabe kyekigenda maaso bakituufu olowooza kulwa maama kale tukabona abasimu gammwe mutubuulire ensonga ya Senga Hamida mugiwudde bulungi ojogerako ki Senga Hamida muzamuwudde mikwano gwange mumutegedde bulungi nnyo ensonga z'obulimi n'obulunzi muziwudde bulungi nnyo agambye omukyala nakijangaja alina gwange jamuyiseemu ani nakiki nakijangaja kudira mu luyimba taluwoomya poze chapagonya abakyala mwenenye kumbe chapagonya nungi nnyo naye nawe kale katugereko mu masimu ku nsonga eno mumugiwudde mujogerako ki webale kuweereza nawe kuza muganda wange ogamba kinnaaka ndi bulungi ono soigwe nambi jingo nze Senga Hamida musiima busiimi yebale tubuulirira webale kusiima webale kuweereza nkale sebo nkulamusizza ye taata ne mwami Amoti wangi sisimuka ne madamu naye mulamusizza nze kwendi ku mukutu webale ensonga yaggonye eyo nayo nkulu nnyo naye nga nze ngenda kwebaza nnyo madamu oyo bannange madamu ayongera okubuulirira abakyala babeere abayonjo bannange obutonjo okukyala kintu kikulu nnyo webale tuweereza kojja jingo ne madamu Nakachwa ono mama kulisi afumba ekigere mu maaso ga umeme bomo nze kyenjizeemu kyekyobulimi omulimi okubanga walimira wafunda ate ng'obanga si watungirire batungirirewo baleme kujaajamya bya bulimi sikadde nze mama kulisi afumba ekigere mu maaso ga umeme bombo ebyobulimi halo Yo sebo anyika obutiikwa njagala gye nakacwanjiriremu ku nnyindo eno ekozesebwa etya enki ennyindo agamba ennyindo ekozesebwa etya yo otugenda muyita musoma atule mu maaso bulungi nze mukyala Kikonyogene enkambo bannaye nze nsiima busiimi bya Senga Hamida yeebale nnyo yeebalire ddala okutendeka abaana abawalugezanga ffe bamukyala Kikonyoge enkambo Kikonyoge omutulabire
taata nze nsiimira ddala nnyo kubanga nina bye neeyongeddeko wangi nina bye neeyongeddeko mukwano nkugambye nze n'okugulu nteeka eri Kampala kibuga. Halo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abakisimusi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh nyabur. Mwebale kuwerezo mama Jamile najje. Mama Jamila. Bannange guno omwaka katwefubeko tulekerawo okulimira wafunda tuwongeze ku mpanyi. Abantu yitiridde okulimira wafunda. Abantu yitiridde okulimira wafunda. Abantu yitiridde jingo nsabira. N'olimanga wenna olinga gwakuba amafunira. Katonda kirungi nyongeze ku mpanyi namwe muongeze. Kubanga munnaye. Katwongere mu jjiya. Okulimira abantu abafunda bannange. Anti kakati omaliriza abaana be bafunye ekizibu. Kanti mulimu abamu abazizo kikuwasa gajja mpola mpola. Ne balimira mpola mpola ensonga z'obulimi n'obulimi. Nga tossa. Ate katukolanga. Okebera omuyini ng'omuyini. Onako gwennyini bami guyubuse tekulidde.